Ku SB4 Media, yaffe tukusa ensonga. Walabye omupiira, Katongole? Eh, era abantu obedda bambuuza, owagira ttiimu kikoze? Nze mpagira mukyala, kubanga nti n'omukyala wange banibba bagamba asamba gwa nsimbi. Eyo omupiira nalinga ngusamba, naye kati nenguvaamu ng'abawemula. Afuuye, ayisizza, asaza, akutte. Nange natandisa okubuulira enjiri, kyalaba twakoze ekkanisa. Kati nze Pasita Ndya Zandiga, weereza Mukama ne Sitaani. Mba kyezisendereza Sitaani? Anti luli babadde nga basanyuka bakuba simanyi kuba enduulu, ennyumba ya Sitaani eyidde. Naye nga osanyuka ki ngaenju ya munne eyidde? Mboozi ki esinga okunyumira abantu gyobanyumiza? Omukyala we yagamba nze simanyi kuba mmese, n'agenda ewa neyiba bakole ki, bazikube. Ogenda obeyungako mukube mwenna? Anti mba ŋŋenda okubeeyungako, nawulira omukyala alaya nduulu, gaago gajja, gaago gajja, nengamba ago masanyalaze. Era nawulira neyiba aweekera nga agamukubye. Kati ate ng'oddeeyo ng'otaasa. Onoonya essomero omwana w'omwana afuna ebyenjigiriza ebyannamaddala, eddungi, nga likwatako buli muyizi ssekinnoomu okuggyayo obusobozi bwe, eritakoma kuyisa baana wabula nga likwata ne ku by'omwoyo? Garfield Nursery and Primary Schools Mpereerwe kyekyokuddamu kyo. Garfield ezimba talanta z'abaana, tuyiga kompyuta era nga tukuddiza omwana ali ku mulembe oguliko kati. Garfield omwana emusomesa bw'alabako, era y'ensonga lwaki abaana baffe bonna bayita Garfield. Every child, every chance, every day. Ku Kalenda Hotel Makindye, Christmas eno wewalisho gye batumye Christmas kawowo. Misaki Semakula, Juliana Kanyomozi, King Saha, Rema Namakula, Maureen Nantume, Hajaruna Mbiru, Kajubi Kibijigiri. Shillings 20,000 okuyingira, VIP 50,000. Tutandika saa 9. Wano ku Boxing Day ate kitabuke ku Forest Park e Buloba mu Boxing Day akawowo. Wacha maneno, mujje musale endongo. Sami Semakula, B2C, Haruna Mubiru, Chance Nalubega, King Saha, Rema Namakula, Maureen Nantume, Sofia Nantongo, Karo Nantongo. Shillings 10,000, VIP 30,000. Sawa 10 ng'endongo etandika. Tosobola digiza mpaka nebigali byempaka. Christmas kawowo ku Kalenda, ate Boxing Day kawowo ku Forest Park e Buloba. Ononyumya ekyomwaka guno nga tugenze mu Christmas akawowo. Mulize ebyana kaliba zonna, bi big daddy, bi big mama, ebyana bi 5G, double cabin, hardboard, bi 1 tera. Mbalayira, bwe mutajja mu ndongo, obudde tebujja kuziba. Muzzukulu wa Kabajja yakubuuzaako omugaye Ssebunnya. Tuli ku SB4 Media, tuggusa ensonga. Kadde kakawewo, akadde kakawewo. Gwali empewo gyowulira otya? Katusibe nti gyoli eyo akadde kakuyisizza bulungi, gakayisizza obubi nga nze webibeera. World Cup yawe, walabye omupiira, Katongole? Eh, era abantu obedda bambuuza, owagira ttiimu kikoze? Nze mpagira mukyala, kubanga nti n'omukyala wange banibba bagamba asamba gwa nsimbi. So gwe wagira? Eh, gwe mpagira. Wasamba ogw'ensimbi, awangulayo ku ssente Eh, n'azireeta? Aleetayo kasente ewaka. Nga sente meka asamba olunaku ba buli mwaka? Bamukubira ne bamuyita. Kati aba aleetayo sente nga mmeka? Ah, zibeera mu kasawo. Sikeberamu. Ah, wabanga akomyewo, wabanga agenda okukusamba omupiira, ogenda naye okumuwagira nga wonoogera nowagira ku mwana wo ng'agenda waliyo sports day ku ssomero? Agenda yekka, oba olumu yagwa ku ttiimu ki, oba yali Abasudaani. Nawulira anyumiza munne, leero nno nagudde ku Mudinka. Oza ttiimu gye baaba oba yali Abadinka, awo simanyi. Takutwalangako okugenda kumuwagira? Abadde tannantwala. Tuli ku SB4 Media, tuggusa ensonga. World Cup yawedde, gwali eyo. Ah, wabadde wagira ttiimu ki? Ababadde bawagira France. Nze empiira nagivaako. Nasigala kuwagira ttiimu emu yokka yokka, ya Uganda Cranes. Uganda Cranes yokka yokka ye ttiimu erina ebyafaayo ebyenjawulo, ye ttiimu etatuukangako ku finals za World Cup. Yatuukayokko? Anti yagenda naye tetuukangayo. Zeyo gyempagira. Gyowagira. Erina ebyafaayo nti tesambangako ku Argentina. Ebyo byo byafaayo, naye katusobe nti World Cup anajja tugenda kuba nga tukiika. Gwe wenna wenna ali nina mikwano gyange ab'omu Qatar, muli Katongole, oyo gaayi nze nga nze nga SB4 Media tukwebaza okuwanika Uganda. Abaana batandika ekintu kyabwe mpola mpola nekitrendinga nga bawanise Uganda, Visit Uganda. So the power of Africa, mukulu Katongole ne ttiimu yo ya atuzuka naffe tugamba wala abaana abo abaali mu Qatar bambadde beesibye fulaga za Uganda era babawo ne baboogera baze katozanyawo ku bugondi zaabwe katini nnyo. Tukyali ku bya mupiira, tulabeko endowooza z'abaana bano. Tusuubira nti Uganda singa tuba n'omutima bwe gutyo tuba nga twepushinga ffe kennyini nnyini, tuve mu byobufuzi bannaaye, wakati ebyobufuzi byo bigaanyi, tugende mu by'omupiira tukasukeyo Uganda Cranes. Uganda! Wow! Wow! This is my flag. This is my flag. N'eddoboozi Katongole Godfrey. Yeah, ombuuzizza ekibuuzo lwaki Uganda kisoboka okuba naye esobola okwenyigira mu World Cup. Kisoboka. Uganda it's a part of Africa. Kisoboka era kisobokera ddala, lwakubanga obuzibu bwe tulina Uganda ebyomupiira oba ebya sports tebiteekako nnyo ssira, ebiteekako ko naye ate ebiteekako essira lya wansi. Tubale tusaba gavumenti yaffe ennungi abakulu abakulira FUFA okubanga ne Uganda nayo evaayo ebeere nga ebyemizannyo babiteekeramu ddala amaanyi, kubanga tulina clubs ez'enjawulo naye clubs ezo tezirina support emala. So tusaba gavumenti yaffe efeeyo esobole okuteeka mu byemizannyo amaanyi, ate n'ensi yaffe nayo esobole okwetaba mu FUFA World Cup nga ensi endala esobola okutegeka. Sebo, kibuuzo Uganda kale eyo nga yo naffe kenyini tuli ku musaayi tujagala, naye nga ekyamazima kiri nti it is breeding, naye sijja kwesiba nnyo kyokka oba breeding. Nkimanyi ebyobufuzi bijja kutuuka biggwewo, naye ffe nga Bannayuganda tukola ki? Tusigalawo. So kyova twasazeewo tuwanike ebendera yaffe, naffe tubeere ku ntikko, naffe batumanye mbu Uganda nsi nnungi. One love, one Uganda, one people. Thank you. Era mu kaseera kano waliwo is it Nile Special yataddewo campaign ey'akabbu. So abanywi b'akenge ako, yadde nze sigunywa ne musajja mulokole, n'abanywi b'omwenge tunywe nnyo Nile Special, kubanga Uganda Cranes erinako percentage gye yataddewo 226. Tuteekwa okukiika nti kasita ogula ecupa ya Nile Special tufunako ko akabbo, tufunawo oba ennusu oba kaibe nusu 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 ataano buli ecupa. Kati teebereza nti gye tukoma okunywa bbiya oyo ne tufuna nusu ataano ataano, ogenda okulaba nga tufunye facilitation egenda okubeera nga tuwanika Uganda Cranes okugenda nga kuba nga yegatta ku kikopo kya World Cup 2026. So tuwagire nnyo ettiimu yaffe eya Uganda Cranes. Tomanya, tujja kubeera nga ate tukiika. Nawuliddeko ate amawulire amapya nti ku luno mu kibinja bajja kubanga batwala nga ttiimu bbiri bbiri ku luno ekibinja emipiira gyebadde ginga giggwedde. Kyova nti kati bataddewo nti buli kibinja kijja kuba nga kivangamu ttiimu bbiri bbiri, kuba babadde batwala nga ttiimu emu emu. Naye nga twebereremu, tuve mu byobufuzi tudde mu sports, kubanga kigenda kuba nga kituwa nnyo essanyu nga ttiimu yaffe netuuseko ku finals oba nga ffe tuwangudde ekikopo kya World Cup 2026. Nange era nange tuteekwa okugenda okuwagira, era tuteekwa okugenda, tuteekwa. Nze nina believe eyo. Era Katongole ne banno abamukata tweyanziza nnyo. Nammwe mwenna mwenna abali eyo, kyonna kyona kyosobola okulaba nti bano abasajja abazungu kyebatusinga bewagira, naffe tutandikire awo. Abaana baguddewo akaggi, beesibye zibendera za Uganda, bataddeko like bataddemu amaanyi mu kata omwo. Era naweddeko ne president wa FUFA, naye era FUFA si Magogo, weeri wekata yagambye Uganda, hey, next World Cup, hey, Uganda. Uganda! Yayogedde ya luzungu. Ebyadde bya luzungu. Wamulabye? Namulabye. Fanki? Ojja tulimbalimba naawe. So abaana abo nga bwobalabye, tweyanziza nnyo. Tutandikiddewa? Tulina Katongole omuzira nte. Taata yowente. Taata yowente. Mubimpi wali osembako ku mupiira? Omupiira nalinga ngusamba, naye kati nenguvaamu nga bawemula, afuuye, ayisizza, asaze, akutte, neŋŋamba asijja gusobola. Nga baani abagamba? Abantu nawuliranga eri ebbali nga be bawemula. Nga bagamba batya? Afuuye, akutte, ayisizza, asaze. Nenva ku N'oguvaamu. mupiira. Mukulika nkola mu mikolo. Ennaku zino tubadde mu mikolo nga gituwuuba. Mikolo ki? Emikolo egy'okwanjula. Nalabirawo nga bankubira akasimu, buno ngende njogerera omukolo, ate nga neegombanga nnyo VJ Jingo ne VJ Junior, nga nabo boogerera firimu. Kati nange olwatuuka nga ntandika kale kale kale, abako baabo batuuse, ate nnyini mukolo nekikola ki, nekimunyiza nga ate yampitidde kwogerera mukolo. Kati nandikoze eki? Ate ne baŋŋamba omusajja omuganda takwata ku kkanzu, ate ng'omukyala yali angulidde empale yange empya. Kati bandigirabye batya? Kubo omukolo gwa lekyo gwe gwa njawulo, tegulinga ogwa mukulu wange. Anti bamwanjula yakyusa gomesa emirundi ena, neyerabira okukyusa empisa. Obufumbo bwamulema, yekwasa muka kitaawe. Ng'agamba atya? Anti muko bamuwana ng'oleesa embooko, ate n'ateebuuza egenda kukubaani, kumbe yaleeta ddole. Lwaki? Anti obufumbo bwavu. Era kati ono omukyala gwe baali bayita embooko? Omukyala gwe baali bayita embooko yali ddole. Ddole gyali ewaka, ate ŋŋenda okuwulira nga bagamba, ee, mukulu wo nno yalinnya ennyonyi, ne ŋŋamba eba eyo muzira maama yeddira nnyonyi. Kansooke mpiseewo akalango. Nsudde 2000 neetaaga ssaala. Mpulira ne pressure zigenda kunkuba. Abadde transport omutambuzi oyina? Nina, jangu. Ng'olina okukwata ku kanzu Nalina bagirabeko. okukwata ku kanzu balabe empale. So omukolo gwaggwa gutya ogwo? Omukolo gwaggwa bulungi, nga bannyini mukolo banyiize, naye kati obedda nfuna amasimu, buli omu ayagala njogerera omukolo gwe, era ne wiikendi eno era ngenda kuba mukolo. Kati ogenda genda oyogerere? Wafuuse mwogezi wa mikolo? Kati baŋŋambye, bampita kwogerera mikolo. Guliko baliko gutula ku TikTok, ogwo gutambula? Ogwo nagwogerera, gwaggwa. Bagenda kubuuza gwe owasadde, kuba abagezi bamikolo abasinga babeera bawasa. Anti nze omukyalo owange abadde ajja agamba abantu mbuze agenda kunkyawa, mbu ndi musajja mwenzi, ayagale Yesu atali mwenzi, kyokka nga Yesu gy'alaga ye bba wa bannamwandu. Buli bwowulira za Yesu ye bba wange, Yesu ye mwami wange. Yesu ye, kati eyo no gy'ayagala okunobera. Naye ngaobulamu bwo buli butya? Obulamu bulamu. Bweyagala. Omanyi abantu abamu tebakimanyi, obulamu busobola okuba nga olina obulamu naye nga si bulamu. Kati ngaobwa mwami Charles, kati obwa Charles bulamu naye si bulamu. Kati ate obwange nze bulamu ate era bulamu. Charles tomukubye nnyo? Mba sikubye nnyo, mwagala nnyo. Tuludde okwerabako. Tugenda mu nnaku nkulu. Tugenda mu nnaku. Era buli muntu abadde ambuuza Katongole yabulirawa. Katongole gye nabadde Masaka, era waliwo hotel bagiyita New Vienna Hotel. Basanzewo fan wo ali awo kulinya lyeri mbuze, yaŋŋambye mukulabire nnyo. Yakutumidde. Ondabye. Yakutumidde. Nange genda mutumira. Mutumire. Nkutumiddeko nnyo. Yagambye akwagala nnyo. Ampadde kaki? Yakuweerezza obubaka. Nja kubulaba. Yaŋŋambye yabuntisse mbu kugambye nti akwagala nnyo. Nange mwagala nnyo. Kimala? Kimala. Mwongereyo obulala. Aye yasinga nti okunjagala, nze mbadde sikimanyi. Nti yakwagala. So tugenda mu nnaku nkulu, tubuza ennaku nga ziizo. Krisimansi etuuke. Krisimansi wakoma ddi okuza ku Krisimansi? Krisimansi ndudde. Ate kansooke ntegeeza abantu, eno Krisimansi yo bagisazizaamu, kubanga obedda ndaba buli we batimbye bataddeko ekigambo X mansi. Kati X kitegeeza ekitaliiwo, kitegeeza ekyabula, kitegeeza ekyafa, kitegeeza kye basazizzaamu, lwakuba abantu ndozadde tebannakiraba. So bagisazizaamu. Eno bagisazizaamu. Tegenda kubi. Eno Amma tegenda mpisa kubeera. teri yadde ayimba obuyimba bwa Krisimansi, teri yadde obutaalataala obwaka. Anti kati abantu bakoowu, kubanga buli mwaka bakuza amazaalibwa ga Yesu. Kubanga nze mukwano gwange yakuziza amazaalibwa gwe, ne tumanya nti gino emyaka giri 25 gyalina. Gyalina. Kale ate amazaalibwa ga Yesu bo babuuza emyaka giri emeka gyakuza ye, birthday boy tebamulaba. Kati ndowooza kyova olaba terina buyimba, abantu bakoowu. Tebamulabangako. Tebamulabangako. Ate kati tebayinza kugikuza ate nga mu gwokuna ate yafa. Mu Desemba tukuza mazaalibwa ge. Mu gwokuna naafa. Ate nga yafa, kati yali yafa dda. Ensonga nno eyo nkulu. Wakumadde okuza Krisimansi tuddeyo mu buto, kyalinga Mu buto, kitya? Anti kati abantu bagamba Krisimansi zedda zanyumanga, ezakati tezikyanyuma. Kumbe kati ezakati kyeziva tezinyuma, kubanga omuntu oba okuze ng'olina obuvunaanyizibwa, olina owa nazaala, olina owa maama, olina owa jjajja, oba olina obuvunaanyizibwa nga buli bukuli ku ggwe. Kati eba tesobola kukunyumira. Kati luli zanyumanga kubanga twalinga bato nga tukwata mu nsawo. Naye kati obuvunaanyizibwa bwe bungi. Obuvunaanyizibwa bungi. Ojjukirako Krisimansi gyewasooka okutegeerako ng'okula? Yali Nagitegeera jjajja yatugulira ennyama. Kati n'agula embizi, ate aguze matu n'agatuwa, ate nga gakyawulira. Okuva ku eyo siddangamu kukuza. Gye wasembayo? Gye nasembayo. Mu kwambala bagita Sunday school, mwagenda nga musaba? Twasabanga ne batuwa ne ssente ez'ebirabo. Ezo zo ne tuzirya, kubanga ewaka waalingayo omwana nga ye kirabo, ko nze tunaabawo oyo. Nemuwayo kirabo. Mwayimbaga wayimba ki oba mu Sunday school? Mu Sunday school sebujjukira, jjukira sinze nalinga ategeera ennyo ekiri awo. Kamemole kange katono, tekayinza tereka bintu ebyo byonna. Kajjula dda. Kajjula, kaliko ne vayiraasi. Tuli ku SB4 Media kwanjulira essomero ddungi nnyo, lirina abasomesa abatendeke. Liri ku musingi gwa nsi yonna, Garfield, liri awo Mpereere ku Kyattasaawo, era balina amasomero okuviira ddala ku nursery ne primary. Bakutendekera omwana wo n'obeera ng'oyinza n'okwebuuza, bannange, mwana wange yali mu international school oba local school? Abaana basomerawa? Abaana bange mukyala yabatwalayo. Naye nga ssomero ki kwabasomera? Mbadde sirimanyi kuba sinza asasula fee. Genda ogenda no batwala Empereerwe, era nayogeddeko, ngenda kwogerako kuno ne HM. Omukyala Atu. nja mugamba. Bali mu myaka emeka? Kuliko n'alina 6. Olowooza ali mu kirasi ki? Yaddamu mu top. Myaka 6 ali mu top. Oyo tomuleeta ku Garfield. Omala namuleeta tuyinza obutamusobola. Mugezi. Mugezi. Kyo kimufuula omugezi? Yaddamu yeetegereza. Myaka 6 ali mu top class. Kiki omwenyumirizaamu? Muwala, mulenzi? Muwala mwenyumirizaamu. Twamutuma ku dduuka ogenda obaako byagula, kati sente 2000 n'azisuula. Kati omusajja yamusanga akaaba. Namubuuza, muwala kiki? Nsudde 2000 za taata. N'amuwa 2000, omwana yasigala akaaba. Kati singa mpezezza 4000. Ya omwenyumirizaamu mugezi. Mugezi. Tumutwale ku Garfield. So badde tutwale abaana ku Garfield, ssomero eryo ddungi nnyo, era tuve kano mu kalango katini, then tukomewo. Onoonya essomero omwana wo mw'anaafuna ebyenjigiriza ebya nnamaddala, eddungi nga likwatako buli muyizi ssekinnoomu okuggyayo obusobozi bwe, eritakoma ku kuyisa baana wabula nga likwata ne ku by'omwoyo, Garfield Nursery and Primary Schools Mpereerwe ky'ekyokuddamu kyo. Garfield ezimba talanta z'abaana, tuyiga kompyuta era nga tukuddiza omwana ali ku mulembe oguliko kati. Garfield omwana emusomesa bw'alabako era y'ensonga lwaki abaana baffe bonna bayita Garfield, every child, every chance, every day. Ok, kulikayo mu kalango k'essomero eryo, essomero ddungi. Gwe nawe n'omuzadde tokotoggera mwana wo, mutwale ku ssomero. Ebisale byakuteesa ate nga bijja mu nsawo yo, so twekwata essomero lya Garfield, tojja kubeera nga ate wejjusa. Weerera omwana olabe ne ssente yo weeraga, si kuweera mwana atuuke mu P4 nga nombuuza akagambo kawayo tamanyi yadde okukaddamu. Liri ddyo lyavaayo okutendeka abaana, kubangula baana mu byenjigiriza, mu kuwandiika, mu spoken, mu buli kimu. Lyokka essomero Garfield lyojja okubeera nga ate weesiga. Tulina Katongole, tuli ku SB4 Media, tugusa ensonga. Abasinga obungi bagamba Katongole, bagamba omwana oyo weetaaga mutwalako obutabika. Mbu weetaaga kutwalako obutabika. Ate nga ki? Bagamba mbu tezikola, teziriiko. Ntegeera. Lwaki bagamba nti teziriiko? Bo buli omu aba n'endowooza ye. N'ate n'amawulire gafuluma olulala nali nsoma gagamba nti 14 million Ugandan mentally sick. Kati abasinga obungi tuli balalu. Naawe oli omwo? Nebaza Mukama ndi omwo. Obwenyumirizamu bulalu obwo? Obulalu mbwenyumirizaamu. Lwaki? Kubanga kiweesezza ewaffe ekitiibwa. Ekyalo kyonna. Batya? Bagamba mwana oluzaalo lufu. Kyekitabo kye mulina? Kyekirabo kye tuyina. Olutuka nti maka ga gundi maka ga Kato. Batumanya oluzaalo nga we lwafa. Kyekitabo kye baba weesezza. Kwega buli ajja ku kyalo ayitako obuyisi n'agamba famire eyo. Famire eyo. So omuntu mulina baganda bamwe abawala? Abawala gye bali. So omuntu ali eyo ng'alina famire ye nga omuwagira okujja okukwasa mu famire yammwe? Okuwa omuntu ayagala okujja okuwasaamu oba okufumbirwamu, ojja ku lulwo. Naye tomusekendinga. Oba weesudde mu katyabaga. Akatyabaga ke kaki? Anti taata yagambanga sisita waffe ng'akyali muto, ng'amuyita namugamba ng'omaggula nnyo amaaso, mwana gw'ojja ba malaaya. Kati sisita bwe yakula nabuza malaaya bakola ki? Tibeetunda, era yeetunda. Nebaza Mukama ate nagamba singa nali ngula malaaya, ngula oyo, kubanga ssente ziba zidda mu kika. Leero osobola omuwagirako? Ngula oyo kuba ssente ziba zidda mu kika. Akolera wa? Akolera Kibuye eyo. Naye nga ye agamba bizinesi etambula etya? Bizinesi yangamba nnungi. Waguze empale empya? Empale empya mukazi eyagingulira. Wavaawo n'alimba abantu. Yanyambaza. N'olwokuba yaba aguze nze neeyambaza. Naye yagenda alimba abantu. Yakolera n'akatambaala? Ye yampa n'akatambaala, naye ennaku zino abadde anzalawa. Sooka jayo akatambaala tulabe. Bakalabe? Tebandoge. Katambaala mukalaba omukazi eyakampa nga tugenda ku dduwa. Kanjuluze. Anti basunga abo. Mukalaba kapya, ye ate wesiika balage munaamanya mutya nti omukyala yangulidde. Yakakuba mugenda ku dduwa? Akampa ntwala out ku dduwa nga neebaza ebyo ebbanga lyonna lye mbadde mu bufumbo nga sinoobangako. Kwesimuuza ntuuyo. Tuli mu kadde ka mpewo. Akadde ka Ate akatambaala okagaza ki buno obudde? Ogenda tutuuyanirawo? Anti nange kuva buto nga baŋŋamba nina empewo. Ne nga nja kugula jaketi. Kati jaketi eruwa? Tolina jaketi? Nzize empapa. Omukyala ŋŋambye yanguwa bakwetaaga. So akatambaala lwakagwira naga nti olina okubeera nako buli kaseera. Ye yakampa. Tokata? Ah, sikata kirabo kya mukazi. Obufumbo bye bino ebirungi ebiri mu bufumbo. So omuvubuka aliyo katanafumbirwa ayanguwe. Teyawulira oluyimba lw'omwana ow'obuwala nti obuntu obwo obutonotono bw'okola tegaba mamotoka si bingi oba katambaala oba kaswiti, bye bitukuumira mu bufumbo ne baliyita eddogo. Olowooza akaguza ssente nga meka akatambaala ako? Kano 2000. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Yakutaddemu ssente? Anteekamu ssente nnyingi. Yakutaddemu amajja? Anteekamu ssente nnyingi. Ekikufumiddemu Ekinkumidde mu bufumbo lwakuba nti abadde ate atandise okungeya, ng'agenda agamba abantu simanyi nnoonya mazzi, naye nga nkwata ebidomola ebya nengenda ku luzzi nenganoonya, nengasena, nengaleeta, ate ngenda okugaleeta ngenda owulira baneyiba bagamba ngenda kaluutu kamu, nenzitulula nendeta luutu eyokubiri eyokusatu nenjijuza epipa nengamuteera awo. Ate amazzi nga kimye ngaleese, omutembeeyi aba ayitawo ate amuyita mbu ayagala kadagala k'amazzi, naye Mukama mulungi yakaguza era enkuba eno etonnye yalembese era obudagala abaana muve ku mazzi gange nenga obudagala bw'abasajja bukola. Yakamuguzizza? Yakamuguzizza. Gano nga gwokimye tagalabawo? Nga tagalabawo. Ono omusobola? Omukazi simanyi kuba taata abadde aŋŋambye nnoonye mukulu wange asula mu kikajjo, naye nkedde ne nnoonye mu kikajjo mwonna nga simulaba, ne ŋŋamba oba Namujinga yamulya. Kati taata njagala mubuuza ali mu kikajjo Kigoowa Nakasagazi. Tomukubiddeko taata bumubuuza? Aŋŋambye ali mu kikajjo ky'e Namasuba, ko nze era gye mbadde nnoonyeza. Kati njagala twala nkumbi nkisigulewo aba oba gyali wansi eyo, kuba nze ŋŋambye ali mu kikajjo, naye ne ŋŋamba omuntu ategeera nga waliwo ennyumba ekikusuza mu kikajjo kyekyayo amagimbi okukusala. Ate mukulu wo mulenzi muwala? Omukulu wange mulenzi. Yasula mu kikajjo? Yasula mu kikajjo. Baba wala bwe basulawa? Abawala gye bali ewa taata. Nonna akolera wano Ekibuye gw'otugambye addayo ewaka neyebaka? Oyo ye Mukama yabadde yamutuwa, ye yafuna akalimu. Tumwenyumirizaamu ng'ekika. Yeesuza. So taata wo mwakumadde omubuuzo ogenda mutwalira ku Ssekukkulu? Ku Ssekukkulu? Sigenda mutwalira. Ffenna ffenna tumanyi nti abazadde olunaku nga lwe lutuuka omutwalirayo ku bintu. Omuzadde oba olina okumuwaayo ku bintu, naye ate ye yankubidde esimu nanga mwana wange onojja Christmas ko nze sirina ssente, nagamba nedda saagala bintu njagala muntu, kitegeeza yayagala nze, era n'omutwalira ebintu ajja biyiwa. So kati togenda mutwala kintu nakimu? Yangambye ayagala muntu. Tayagala bintu. Ajja biyiwa. Ogenda kugenda nga wooli? Famire ya mukyala wo obakoze otya ku Christmas? Famire y'omukyala? Y'omukyala sigenda bbawa kintu kyonna. Lwaki? Kubanga nagenda ewa nazaala obudde babwonoona nga ŋŋamba neyiba we, naŋŋamba mwana wange neyiba omulaba oyo tetulima kambugu, ne mugamba abantu ababiri akambugu kabalemerawo, kati tukakeere nange nzize obwo buba bunafu. Kati lwaki tebalima ebintu ng'ebijanjaalo ne batunda? Bo badda mu kulima kambugu kaliko kabala okulonda. Kati abo mbamba wabyaki? Naye batwalirayo nga kiro y'ennyama abo? Nange nafumbirwayo bufumbirwa. Wafumbirwa bufumbiro? Nafumbirwayo. So bo be balina okuwa? Bo be balina okumpa. Byamakulu muno. So Christmas ogenda kusabirawa? Christmas wensanga ekkanisa nze wensabira, kuba batugamba buli wamu Katonda abaawo. Ate kati twaguze dda kuleti ya bbiya, temugambe tunywe nayiro ki? Kunywa nayiro kwongerayo Uganda Cranes. Anti kati Faaza yatukubiriza jo wetwadde mu kereziya, nagaba buli muntu anywere mu ddiini ye. Era twaguze kuleti, ngenda nywera mu ddiini yange. Yatugambye buli muntu anywere mu ddiini ye. Waguze kuleti nnamba? Eya nayiro. Gy'ogenda okunywa? Kunywera mu ddiini yange. Ku Christmas? Ku Christmas. Ng'oyimba nnyimba ki olwo? Gy'ogenda okuyimba nga w'onywa? Naalabye ebinyuma baka abasajja banyuma. Nkawulira nnyo neyiba nga akakubye buli mukyala wange lwasulayo. Ne ng'akayika kalungi. So neighbor wo buli mukyala atera okusula ewa neighbor? Omukyala wange asulayo nnyo ewa neighbor. Neighbor tetulina buzibu, aŋŋamba engero, ekyomusiru omugezi yalya. So nga wayimba akayimba ako? Akayimba atya? Naalabye ebinyuma baka abasajja banyuma. Nga ggwe olwo owulira otya? Nze sirina buzibu naye. Tukolagana bulungi kubanga mulirwana wo abanga muganda wo. Omwaka tugumazeeko, ogukozeemu ki? Omwaka? Guno gugenda. Tubadde mu kugeya bantu n'omukazi. Era twatandise n'ekibiina, munno mu kugeya ye munno ddala. Kati nga tuyita eyo oba waliyo bakasitoma ng'oyagala kwawula namuggyawo, ng'otutuukirira. Nga mumugeya? Nga tumugeya. Ate ekinyiiza bwe tufa, ate ne bakudaala amaze emirimu gye. Naye gyo giba mirimu oba amaze okugeya abantu. So boogere nga amazima, omuntu bw'aba afiiridde oba simanyi booti ku luzzi, bagambe amaze emikyakalo. So wano omulimu guno gwe mwatandise, ekibiina kyammwe kye mutandise, musasulwa ssente mmeka? Kisinziira ku bbanga mujja wamaze ebbanga ki. Kubanga tubaffe ogwaffe gwa kugeya kutabulatabula. Kuba omukyala abadde atabudde abawera ku mizigo. Era nga bwe yeewaana mwansangako mujja kundekako. Era ne bamulekako ne bagenda mu zaabwe. Kale omuntu alina experience bw'etyo amaze mu lugambo kati myaka 2 tebabimutuuzangamu. Kwega muntu ng'abeetaaze. Konako obukoonyi. Atukonako obukoonyi. Nange ate kati natandise okubuulira enjiri. Nange natandise okubuulira enjiri. Omukyala twakoze ekkanisa. Kati nze Pasita Ndya Zandiga. Pasita ani? Ndya Zandiga. Ekkanisa bagiyita batya? Zifo olaba ministry. Esangibwawo? Era eyo eggangwe ewaffe. Mwenamu ku ndiga? Endiga tubadde tetunnafuna yadde embuzi. Mubuulira baki? Like kyaki mazeewo bbanga kinaku? Kyaki tubadde twakagitandika, atuweereza Mukama ne Sitaani. Naye tumuweereza. Kubanga muddugavu munnaffe. Ate nagenda olaba nga buli kirungi mu nsi bakiwa Sitaani. Okugaggawala oyo yagenda mu nnyanja. Ate nga nnyanja tekuli geeti, buli omu osobola ogyesogga. Omukazi omulungi oyo malaaya yeetunda ogwo musambwa. Nagenda olaba buli kirungi mu nsi basiwa Sitaani. Nenze nga tumusembeze. Kati musinza Sitaani? Gwe tusinga okussaako essira. Kubanga ewatali Sitaani, ne Mukama Katonda taliiwo. Mumusinza mutya? Ennyimba ki ezisendereza Sitaani? Anti luli babadde nga basanyuka, bakuba simanyi kuba enduulu ennyumba ya Sitaani eyidde. Naye nga osanyuka ki ng'enju ya munne eyidde? Kujjako obutayagaliza. Bagamba batya? Kuba enduulu ennyumba ya Sitaani eyidde, abantu ne basanyuka. Naye lwaki osanyuka ng'ennyumba ya Enju ya munne ekutte omuliro? Bwaba butaagaliza. Bubeera butaakala ki? Ate ono Sitaani mulinnyirire, mulinnyirire. Ffe tetumulinnyirira. Kubanga muddugavu munnaffe. Tetusobola mulinnyirira, kati tumugoberewo. Olwo bano abamulinnyirira baba magezi ki? Amagezi sirina mangi ga kubawa. Kubanga era bukyanga bamulinnyirira ye akyaliwo. Kati bagamba omuntu w'olaba nga tomusobole, kibe mu byabufuzi, mwegatteko. So kati omwegasseko. Namugoba ebbanga ddene, yalema. Musalawo okumwegattako? Ye, bangi era n'abalala Mukama bawadde obulamu. Era enkoko nga baleeta eno ate. Ani yaleese ekiteeso ky'okukola kyaki? Nze n'omukyala. Ffe twakireese. Mulumu. Kuba omukyala abadde alina abantu bangi baatabula, anywa emmindi. Naye bambi wanywa ayogererako bigambo bye. Bw'azikoze bw'aba azireeta tajja funa mulala. Abamuwa amagezi takkiriza ajja bbeera ku nze. Abantu ne bagamba towulira ng'omukazi akuloga. Ne mbagamba nedda, tandoga gwe owuliddemu erinnya lyange. Ayogera bigambo bye. Akola atya ng'anywa? Anywa n'ayogererako ebigambo bye. Era akutte ku bakyala bangi abajje mu bufumbo bamwegasseeko. Ye kyekyo gye mwakoze. Aginywa ng'oli awo olaba? Embeerawo ng'era omusiru bw'abeera. Naga era singa yasanga omusajja ategeera sandibaddewo lwakuba yasanga ndi fala. Kati waba agikuma asobola n'okugamba nti mpereza ku mmindi yange. Ne taaba mumuleetera. N'ateekamu. Kuba nti oli ataaba atabaganya. Talina buzibu. Omulimu gwe kyakukola ogwa Cutex oba waguvuddemu? Omulimu gwange ogwa Cutex nkyagukola. Era nkyasiigira ddala bulungi nnyo lwakuba kati mba nnyo mu mboozi. Olutuuka ku mulimu ng'otandika emboozi? Nga ntandika emboozi. Naye nga nkyagukolera ddala. Era okolera gangu eyo? Gangu mu kibiri mwembeera. Olunaku osobola kusigayo abantu nga bameka? Nga basatu. Mba mu kunyumya mboozi anti engeri omukyala yagenda gye yagamba simanyi nnyumya kaboozi. Kati mba nnina okunyumya emboozi abantu mbakakase. Kuba bandabira mu kifaananyi ky'omuntu atamanyi kunyumya ki kaboozi. Lwaki omukyala we yagenda agamba abantu tomanyi kukanyumya? Bw'atyo bw'agenda abyogera. Naye kati nange abantu okuzza ekifaananyi kyange mba nnina okubanyumiza ne bakakasa. Mboozi ki esinga okunyumira abantu gy'obanyumiza? Omukyala we yagamba nze simanyi kuba mmese. N'agenda ewa neyiba bakole ki bazikube. Kumbe nze emmese nali mmanyi ozikuba. Naye buli we najjanga oggulawo nga ziddukira wa neyiba. Kati omukyala aba akyali wa neyiba bazikuba ngenda owulira amugamba gikube mu busonda. Ndoze emmese ziba zidduka eno mu mirabba we zityo. Kati neyiba nawulira anyumiza banne nagikubye mutwe. Ko nze yakoze ki? Yatuyambye eyo yakoze si yagisse. Kati omukyala ate aba akyali ewa neyiba bakuba emmese. Ngenda owulira amuwagira awo. Ko nze ndowooza weebadde eddukidde. Ng'awagira atya? Ng'amugamba awo awo. Ko nze ndowooza emmese eno weebadde eddukidde. Olwo ogenda obeeyungako mukube mwenna? Anti mba ŋŋenda okubeeyungako nawulira omukyala alaya nduulu. Gaago gajja gaago gajja. Ne ngamba ago masannyalaze. Era nawulira neyiba aweekera nga agamukubye. Kati ate ng'oddeeyo ng'otaasa. Gwe obeerawo ng'osirika. Nze mba neesirikira. Olwamala okuba emmese yakomawo? Omukyala yakomawo. Ekiro ekyo? Nga bukedde. Basobola kuba mmese paka ku makya? Baagikuba. Kasita neyiba eky'omukisa omulungi yagamba yagikuba mutwe ne ngamba eyo yagitta. Teziddanga? Zibadde tezikyapikibwa. Era taddangayo kukuba mmese omukyala ekyo? Kati omukyala wawagamba bano wobanga ogenze okukola namunyumya akaboozi, omukyala ewaka yakizuula nti akaboozi omanyi okukanyumya? Ani ne bwe mugamba ne mugamba ne munyumiza n'ebyennyumiza nga nzalawa. Nti tomanyi kunyumya? Simanyi nyumya kaboozi. Kuba kati taata yadde yampise n'abaddeyo ku weekend ku mikolo yampise kuzina balongo. Obatuukako baana bato myaka 2 tebanneetuuka. Ninga kati sobola zina abaana batanakola ki? Bataneetuuka. Ate mba nvaayo ndijasaako akayimba. Kooli nawolovu oba nawolovu oba kamiliyoni. Simanyi jjawo obutalabaani. Gw'atazina gwani kiri mu mateeka okusituka n'ozina. Nange ne ŋŋamba oba nzine. N'oyimirira n'ozina? Kati bwe bityo bye byabadde mukyala. Mukyala wo mu byakugeya yali akugemyako nti tolina maanyi ga kisajja oba ogalina? Bigenda agamba abantu mbu sirina maanyi ga kisajja naye nga ku luzzi ntwala ebidomola ebyo ate nga waliwo akasozi era ne mbiggyayo ne mbireeta nga siwummuza namu ne mugamba ki amaanyi nnina. Kisajja ki kyabayogerako? Ekisajja ekyo waalingawo ekipakasa awo nga kikola emirimu ndowooza kye yali agamba naye amaanyi gaakyo kyagenda nago. Gwe olina gago nga nze nina gange si ga kisajja kiri kyayogerako. Kati munaye byebyo ebiri mu bufumbo. So obufumbo bukutwalaganyizza omwaka guno, omwaka ogumazemu gwa meka guno oguweddeko? Omwaka gumazemu, obufumbo bumazemu myaka meka? Myaka 7 sinobangako. Tonobangako. Bano bagenda banoba? Bannange banoba, ate bakyanoba nnyo. Naye nga nze mwendi. Twagala omuntu ali eyo muwero, omutuwere obubaka awo bw'okumalako omwaka. Obubaka bw'okumalako omwaka. Obubaka mbumuwe. Kambaagalize omwaka omulungi. Buweddeyo. Buweddeyo, bo bampadde buliwo. Anti gwe olina obbawa, bawe nabo bajja kukuwa. Omwaka mugenda gumalako bulungi, nga gwa mirembe, gwa ssanyu, naye musigale nga mweyisa bulungi. Omwaka ogujja pulaani zo ze zitya? Pulaani zange? Omwaka ogujja kati ngenda kuba kwogerera mikolo. Era abagirina nga bagimpa. Ng'ogyogerera? Nga njogerera. Obeera katumwa, obeera mwogezi wa lulango oba katumwa? Nze mba ngenze kusanyusa. Okay, twagala kukwerekereza omukazi yebale kukulabirira. Omukazi bambi andabiridde, tanninaako N'engatto buzibu. mpya? N'engatto byonna ngulira, nteekamu ssente. Okyuse. Nkyuse. Abakola ku kkubo eryo abaali bakusekerera? Abaali bansekerera, amagezi ge mbawa, togaya nga kyezinze. Togaya nga kyezinze. Kuba abantu bansanga naye nga, naye musajja gwe olikoma ddi okwesiriwaza? Lwaki oli musiru? Ne mugamba ate gwe omugezi, ani akumanyi? Musiru bakumanyi. Era ebyekisiru era bye bintuusizza wano. Kituufu. Era ngendeyo ku mikolo ne bannyanjula bulungi. Okay. Omukulu ndowooza omuwulidde Katongole, tubadde tumubuzeeko nga naye atubuzeeko, abeera busy, abeera mu mikolo mu kusiiga cutex. Naki ekirala? Ebyo ebyo bye mbeerako n'obufumbo mpozi. Mpozi n'obufumbo ng'atokosa ttooke. Abeera abo, obeera oba obeeza ttooke kutokosa? Mba ntokosa kawunga. Temuli amatooke? Amatooke ago okuva bwe bagamba okukuba omukazi amatooke, gannyiwa. Ogamukuba? Tewagamukuba? Okuva olwo neva ku matooke. Wagamukuba tewagamukuba? Zinali siyinza kwonoona mmere, sisobola. Ndowooza ensonga yo ogitegedde. Gwali eyo omukulu ono ayogerera emikolo. Osobola okunsaba akanamba ke ne nkakuwa n'omutwala ku mukolo n'agwogerera bulungi era saabasanyusa. Abasinga obungi beebuuza omukulu ddala kweziri. Ekituufu nange ansa yo sigirina, ate naye kennyini nnyini tagirina. Nange sigirina. Wabula kera kumakya kwebaza taata we yamuzaala ne maama we, n'asaba Mukama bamuwangaalize. Era kyekisinga. Byebyo, gwe wenna wenna ali eyo, guno omwaka ogukozeemu ki? Guno omwaka gukuyisizza gutya? Kyemmanyi tegubadde mwangu, temmanyi tegubadde mulungi nnyo, naye nga gwo gugenze. Ebigaanyi omwaka ogujja weeguli. Tujja biraba omwaka ogujja, tujja bimaliriza. Nze muzzukulu wa Kabajja, bannaffe ab'essomero lya Garfield bano nno basangibwa awo Mpereerwe ku kya Taso. Essomero lirina abasomesa abali ku mulembe, ebizimbe birungi, ebyokuzannyisa abaana byebiri, abaana balya bulungi, abaana beebaka bulungi, balina ddala ddala kirasi zaabwe zivira ddala ku nursery ne primary. Bafa nnyo ku mwana wo era tojja kubeera nga wejjusa. Singa okera ku makya n'otwalayo omwana wo, etamu kasita etandika. In fact, registration zatandise dda. Essimu zaabwe ziri ku screen okwo, bakubireko otwaleyo omwana oregisteringe. Oba nayitawo ng'omwaka. Bafunana abaana bano abaakona nga abakatongole, gwe mutwaleyo weesirikire. Mu ttaamu emu ojja kubeera ng'ate olabawo enjawulo. So beekwate, tojja kubeera ng'ate wejjusa. Wa omwana wo omusingi ogw'enjawulo. Nze muzzukulu wa Kabajja, katwerekereze Katongole agende akole. Tuli mu sizoni. Christmas abantu bakati bali mu kusiiga njala za Christmas. Eh, anti Christmas wetulya ne ku ssente z'abakodo. Eh. Bulijjo nga tasiigangako, alinda lwaddayo mu kyalo ewaffe e Busoga n'asiiga. Ne kuno ateekwa okuzisiiga. So genda olye ku ssente z'abakodo, kalikuleka ogenda okole, umala akoze ku kamera nga bulijjo. Nze muzzukulu wa Kabajja Omugeye Ssebunya. Beera bulungi, weeraba. Yaffe tukusa ensonga.